mubanje nyoko genda mukukunule matako ga nyoko anti mwagala nye bintu bya simpa sembu njogere bulungi genda nyoka akubulirire nze siri nyoko we just not ulina ye mutwagala ajala wa nyoko wano wa mubanje za wa nyoko ndi mwana wa nyoko mubulambwe seno tulina okusonyiwagana mwe kale mwabata we mula abatavuma kike mukoze kituufu ku baana bano kubaawula kale nzaawe mula kambagatte mukuwe mula kwange omanyi mwagala nnyo midiyo okulaba okubalaba n'okubawaana abamu mumwe munoonya views abamu mumwe munoonya content nga olina kwogera bwogezi gwe wallahi muli babi nnyo basiraamu binyiza binene ebisirusiru babo bali mu kwenyinyampira mabega wa motoka beeyagala bali mu motoka yange emotoka eyange gye nagula wamajjeke weebale nnyo byonna mbisiimu bali mu motoka yange gwayagala ajala genda omusabe nnyoko genda onuna akapama kafulanka abawo taliiwo ajala gwa mu bbuutu genda mu bbuutu ba mu ntebe genda mu bbuutu kati nza mutulugunya genda ofifa genda mu bbuutu kale genda mu bbuutu weekweke mu bbuutu taliiwo ali mu bbuutu